Muslim Jamai, Salam Shabundo, and Oma Secretary America, Owalero, we also get the Dara, Banafi, Aba Uganda Muslims Community of the Midwest, Okuza Eid El Fitr, Eda. From Bangula, say one name and lava. Boxing up in a mass of Papua and the drama. Shake Abu Baka, tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala olokubeera nti tusobola okukungaana wano abantu baba abamu bagenzi batajja wawa baleete ebitaamu naye abantu bo bazzeni bungi alhamdulillah baabaana bato bayanisa ebeera mujja dozo mu Uganda abatamumanyi bateba igirisa bana mu Uganda so I'm going to go to the Midwest.